Kristo. Amanya yenze Awori Pamela from God Shore Promising Church e Kasokoso, Uganda. Mbakulisaayo ku service ya Sunday. Era olwaleero luno tugenda nate okuwulira ekigambo kya Mukama. Mukama Katonda abongere mikisa nga bwe muwuliriza. Genda kusabira ekigambo. Mukama agulewo matu gaffe g'omwoyo era tuwe ekisa. Kubanga biseera ebisinga abantu bawulira ekigambo kya Katonda naye ne bagenda kumaliriza nga tekikoze munda mitima gyabwe. Oluusi kigambo kijja ne kisanga ng'omutima gwo tegukabaliddwa, oba kijja ne kisanga nga matugo g'omwoyo tegaguliddwawo. Kati n'ekibeera nga kize naye nga tekiyingidde okukola. Yeebazibwe. Katonda omulamu, Katonda w'ekisa, Katonda w'amaanyi, Katonda w'amazima, Katonda ataligwawo, Katonda atalemererwa, ssebo eyatumanya nga tetunabeerawo. Tuli mu maaso go ssebo Taata nannyini buyinza olwa lunch hour mutukuvu abatukuvu. Tuze nga twetaaga mitima giyayaana. Naye gwe Katonda Taata nannyini buyinza amanyi byonna era alaba byonna. Kyova tusaba wonna awali obutali butuukirivu weyongere okutusaasira n'okutusonyiwa. Kubanga gwe Katonda agamba Taata nannyini buyinza tyamaaso go n'amatu go gabeera eri atuukiridde okuwulira okusaba kwe. Tusaasire, otunaaze n'omusaayi, otulongoose, otusize ekisa, ozibula amaaso gaffe n'amatu gaffe g'omwoyo. Taata ekigambo kyo kireme otuyitako okuyita mu linnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe. Yeebazibwe Mukama. Tugenda mu kigambo kya Katonda waffe. Ate mutwe gwa leero gugamba bwe guti. If you put your trust in God, you will never be ashamed. Yeebazibwe Mukama. Bwe tuteeka kukkiriza kwaffe ku Katonda tetugenda kukwatibwa ensonyi. Oba kukkiriza obwesigwa bwaffe ku Katonda. Yeebazibwe mu nsonyi okubanga siri Muganda naye byonna manyi nti Katonda agenda bitereeza kubanga yeye Katonda yatonda ennimi zonna. Tugenda kuyiga ku okubeera nga trustinga in God. We should put our trust in God. Yeebazibwe. Abooluganda kiseera ekisinga abantu balokoka naye obwesigwa bwabwe oluusi ne bubeera nga busigadde mabega nga tebeesiga Katonda. Muntu alokose naye n'abeera nga obwesigwa bwe abutadde ku bbali ne yeesanga nga bintu tebimutambulidde bulungi. Yeebazibwe Mukama. Tugenda kutandikira ku Zaburi 37, tutandikira ku lunyiriri lwokusatu nga bwe tusoma mpola mpola. Psalms 37. Tutandikira ku lunyiriri lwokusatu musumba ate sinaba kutuukayo. Tandikira ku lunyiriri lwokusatu oluganda. Naye anakuwanga omutima gwo byegusaba. Mukama yeebazibwe. Nti weesigenga Mukama agambye nti w'oluzungu agamba trust in the Lord and do good, dwell in the land, befriend faithfulness, delight yourself in the Lord and he will give you the desire of your heart. Yeebazibwe Mukama. Nti twesigenga Mukama Katonda waffe. Abooluganda bwe tuba tulokose kyetaaga tubeere nga tweyambula byonna ebidrawinga minds zaffe ne bibeera nga byagala bituze mabega. Tubeere nga obwesigwa bwaffe tutadde mu Katonda. Kiringa bw'osobola kubeera ng'obadde mu lutalo nga weerwanira nga gwe naye n'obeera nga oli abadde akulwanyisa nabeera ng'akoze ki ng'akuwangudde. Kati n'obeera ng'okoze ki osala erinze. Mukama yeebazibwe. Kati nga bwe twalokoka byonna ebyali bitawanya mabega twabireka ku bbali tukiriza nti Katonda yasobola byaffe. Yeebazibwe Mukama.
naye mbagambye wali abooluganda nti bantu bangi balokoka naye ne babeera nga bakyaloozako ebyemabega ng'obwesigwe bwabwe tebatadde mu katonda 100%. ne muntu ne bw'atambula ng'agamba nti ndeesize katonda amwesigako kitundu naye n'ekitundu kirala ne kibeera nga kisigadde mabega ku birala. Mukama yeebazibwe. Naye bwe tunaabeera ddala nga tulina okutambula nga tusanyusa katonda obwesigwe bwaffe tulina okuteeka mu katonda 100%. Mu mbeera nnungi oba mu mbeera mbi tulina okusigala nga twesiga katonda. Oli mu bulwadde oba oli mu bulamu oba oli mu maziga olina okusigala nga weesiga katonda. Kubanga kasita obeera nga teweesize katonda n'omutima gwo gwonna abooluganda ojja kwesanga nga bintu byo tebikutambulira bulungi, ojja kwesanga ng'obuusabuusa era togenda kumanya ekiseera kya katonda, togenda kumanya nti ddala katonda ono kyanga anaakikolako. Ojja kutambula ng'ogamba nti naye wadde bagamba nti katonda akola nedda kirabika kyange kino tasobola kikola. Naye Mukama Katonda ye muyinza w'ebintu byonna. Katonda wabona abalina omubiri, katonda talemwa kintu. Kati bw'abeera nti yeye omuyinza w'ebintu byonna waliwo ddala ekirema katonda. Tukomewo ku kkubo tubeere nga tukola ki? Nga twesiga Mukama Katonda waffe gwe twasembeza. Ano we tutandikira agambye nti trust in the Lord and do good. Yabazibwe nti tukole ki? Twesige Mukama era tusigale nga tukola bulungi. Bw'oba weesiga katonda olina okusigala ddala ng'okola katonda kyakugamba. Oba situation ekulabikira etya, manya nti katonda gwe ndeesiga ye omuyinza w'ebintu byonna. Katonda gwe ndeesiga ye katonda w'amaanyi. Katonda gwe ndeesiga ye katonda muwonya. Ne bw'aba tanaba kumponya obulwadde obundiko oba ne bw'aba tanaba kumponya embeera eno gyentambula ng'enyigiriza, nina obujulizi bwe mpulira nti alina bye yakolera. Era agamba mu Bayibuli nti buli amwesiga aliko olusozi Sayuuni otagirukuka olubeerera mirembe gyonna. N'agamba nti yeesiga mwana omuntu akole ki? Akolimirwe. Yebazibwe Mukama. Bwesiga mwana omuntu abooluganda katonda mwenyini yagamba nti gwokolimirwe. Kubanga manyi nti mwana omuntu oyo alina watuuka n'akoma. Mwana omuntu asobola kukyuka. Mwana omuntu asobola kukola ng'ebirowoozo bye bye bimugamba. Naye katonda waffe ye katonda kola kyensonga. Yebazibwe nnyo. Katonda waffe buli kyakola abeera kikola kyensonga. Tujja kusoma kwono mukyala ansanyusa nnyo buli lwe musoma. Yesu katonda n'atalaba nti asobola kwesiga bbaawe, n'atalaba nti asobola kwesiga byebamuwa, n'atalaba nti asobola kwesiga ebimwetoolodde, naye n'asigala nga katonda we gwe yeesize. Tugenda mu 1 Samuel. Samuel tugenda kutandikirawo esula esooka n'olubuto olusooka awo wenyini. Awo waliwo omusajja ow'e Masayimozoferi eky'omu nsi ey'ensozi eya Efulayimu. Erinnya lye Erukaana mutabani wa Yerokaana mutabani wa Eri mutabani wa Topu mutabani wa Zufu Omwefulayimu. Era yalina abakazi babiri, omu erinnya lye nga ye Kaana n'omulala erinnya lye nga ye Penina. Era Penina yalina abaana naye Kaana teyalina baana. Awo omusajja oyo yavanga mu kyalo kye buli mwaka n'alinnya okusinza n'okuweerayo mu Siiro ssaddaaka eri Mukama ow'eggye. Ne batabani ba Eri bombi, Kofi ne Fenekasi, bakabona eri Mukama baali eyo. Awo olunaku bwe lwatuuka Erukaana kwe yaweerayo ssaddaaka n'awaayo emigabo Penina mukazi we ne batabani be ne bawala be, naye n'awa Kaana emigabo ebiri kubanga yamwagala Kaana, naye Mukama yali agalidde olubuto lwe.
mujja we n'amusunguwaza nnyo okumweraliikiriza kubanga Mukama yali agalidde olubuto lwe. Awo omusajja we bwe yakolanga bw'atyo buli mwaka ye bwe yalinnyanga okugenda mu nnyumba ya Mukama n'amusunguwazanga bw'atyo kyeyava akaaba amaziga n'agaana okulya. Awo Erukaana musajja we n'amugamba nti, Kana, okaabira kiki ekikulobera okulya? N'omutima gwo kiki ekigweraliikiriza? Nze sisinga baana 10 gy'oli obulungi. Awo Kaana n'agolokoka nga bamaze okulya mu Siiro era nga bamaze okunywa. Awo Eri kabona yali ng'atudde ku ntebe ye awali omufuubeeto gw'omu yeekaalu ya Mukama. N'omwoyo gwe gwali nga gumuguma, n'asaba Mukama n'akaaba nnyo amaziga, ne yeeyama obweyamo n'ayogera nti, Ayi Mukama ow'eggye, bw'oliba ng'otunuulidde ennaku omuzaana wo zaalabye, n'onjijjukira n'oteerabira muzaana wo, naye n'owa omuzaana wo omwana ow'obulenzi, awo ndimuwa Mukama ennaku zonna ez'obulamu bwe, so n'akamwano tekaliyita ku mutwe gwe. Awo olwatuuka bwe yayogeranga okusaba mu maaso ga Mukama, Eri ne yeekaanya akamwa ke, era Kaana yayogera mu mwoyo gwe n'emimwa gye gyatobera, naye eddoboozi lye teryawulikika. Eri kyeyava alowooza atamidde. Eri n'amugamba nti, olituusaawa okutamiiranga? Weggyeko omwenge gwo. Kaana n'addamu n'ayogera nti, nedda Mukama wange, nze ndi mukazi alina omwoyo ogunakuwadde, sinywedde mwenge newankubadde ekitamiiza, naye nfuse ebiri mu mmeeme yange mu maaso ga Mukama. Toyita muzaana wo muwala wa Beriyaali, kubanga mu kwemulugunya kwange okusuukiridde ne mu kunyiiga kwange mwenyimye okwogera okutuusa kaakano. Awo Eri n'addamu n'ayogera nti, genda mirembe, era Katonda wa Isirayiri akuwe ebyo by'omusabye. N'ayogera nti, omuzaana wo alabe ekisa mu maaso go. Awo omukazi ne yeddirayo n'alya, amaaso ge ne gatatokooterera lwakubiri. Awo ne bagolokoka enkya mu makya ne basinza mu maaso ga Mukama, ne baddayo eka ne batuuka mu nnyumba yaabwe mu Lama. Erukaana n'amanya Kaana mukazi we, Mukama n'amujjukira. Awo olwatuuka ebiro bwe byatuuka, Kaana n'aba lubuto n'azaala omwana wa bulenzi, n'amutuma erinnya lye Samwiri. Mukama Katonda akwongere mukisa. Yeebazibwe Mukama. Ono omukyala Kaana bwe tumusomako era bwe tumuyigako, yali ne munne nga mune Penina. Naye nze kyenjiga ku Kaana n'ekirala ninjiga ku Penina, njiga ku Kaana kubanga Kaana yali yeesiga Katonda. Yeebazibwe. Naye Penina yali yeesiga ani? Penina yali yeesiga baawe n'abaana be. Yali amanya nti baana be ye stronghold ye. Yeebazibwe. Naye Kaana yamanya nti Katonda ye stronghold ye. Yeebazibwe Mukama. Kati abooluganda bwe tuba ddala nti tunaawangula, Katonda yalina okubeera nga ge maanyi go. Katonda yalina okubeera nga bwe buddukiro bwo. Katonda yalina okubeera nga ye mukwano gwo gw'okumpi gw'odukira mu kiseera ky'amaziga. Mukyalo ono Bayibuli egamba nti baawe yali amwagala nnyo, era baawe yamuwanga migabo emeka? Migabo 2. Yadde Penina yali alina baana, naye ono mukyala baawe yali akola ki? Yali amwagala. Naye lw'okubeera mukyalo ono yamanya nti kyayagala baawe tasobola kimutuusaako, okuggyako Mukama Katonda omuyinza w'ebintu byonna. Yaleka byonna bino bye baali bamukolera abooluganda, n'addukira eri gwe yateekako obwesigwe bwe. Yeebazibwe.
yaddukira muli teyatawana n'okugamba musumba we nti kiki ekigenda mu maaso. Enyiike yagamba nti kangende ngiyiwe mu maaso ga Katonda wange. Katonda alaba ekiri buziba. Katonda asobola kutuuka ku kino ekintawaanya. Katonda asobola kukintuusako era ddala mutima gwange ne gubeera gukoze eki nga guteese. Teyalaba nti baawa mwagala. Abooluganda musajja ne wabeera akwagala alina wantu wakoma. Bw'oba olina kintu kyo kyonna kyolaba nti kino kyesigamyeko, abooluganda kirina we kikoma. Ndabagamba luli nti magezi gakoma. Mukwano gusobola kutuuka wantu ne gukoma. Naye mukwano gwo ne Katonda gwe mukwano gutalina kukoma. Era tunaabeera nga tutambula tutya n'omukwano gwe gutalina kukoma. Nga ddala obwesigwa bwaffe tutadde ku ye. Ng'alabira ddala mitima gyaffe gyonna giri ku ki? Giri ku Katonda. Bwe tunaateeka mitima gyaffe ku Katonda b'oluganda, ojja kwesanga nga kyokola kiyitamu mu ngeri enjawulo. Naye lwaki? Lw'okubeera weesiga Katonda. Ko bwe tusoma ku Bayibuli tetugenda ne tusangako nti Peni noono baadamu ne bwamwogera. Abula bamwogera wano we yabeeranga ng'alina baana ng'ayisamu neki? Ng'ayisamu ne bubi. Muntu abeera ng'atadde bwesigwa bwe mu Katonda. Ne Katonda ne bwakukolera kubanga bwe tusoma ku Kaanoono nga tweyongerayo teyaduulira mujjawe. Teyamugamba nti obadde ng'onzanyisa ate nze ndeese nabbi. Mukazi teyakikola. Lw'okuba yali akola ki? Yali obwesigwa bwa butadde ku Katonda era alina okutambula mu nnono za Katonda. Yeebazibwe Mukama. Bwe tunaabeera nga twesiga Katonda nga tutambula mu nnono za Katonda, bintu bijja kutwanguyira. Tujja kulaba ng'ekkubo ly'obulokole likola ki? Litwanguyira kubanga bintu tubikola mu ngeri y'obwa Katonda. Nga bwe twayiga luli nti ffe abaana ba Katonda tulina okufuba okulaba nti tutambula nga Katonda bw'ayagala, tulyoke tubeere nga tukola ki? Nga tusiimibwa Katonda. Mukyala ono yali mukyala omwesigwa eri Katonda. Mukyala ono teyalaba nti bbaawe amwagala nnyo. Mukyala ono teyalaba migabo gye baamugabanga nti gye mingi. Naye yamanya nti kino ekiruma mutima gwe oli gwe yateekako bwesigwa yokka yasobola omutuusako. Abooluganda wonna omuzadde we atasobola okutuusako kiri kyoyaayaanira kubanga muzadde we alina waakoma. Kkiriza Katonda era teeka bwesigwa bwo mu Katonda. Bw'oteeka bwesigwa bwo mu Katonda b'oluganda ojja kwesanga nga pulaani zo Katonda mwenyini yakupangira. Kituufu ono omukyala yagenda mu nyumba ya Katonda n'asaba. Mu nyumba ya Katonda mwalimu ki? Mwalimu Eri nga yali eki mu kaseera kwe yali nga tugambe nti oba ye pasita. Naye yakola ki? Yakaabira Katonda maziga. Noono teyamanya nti akaabira ki? Ono teyamanya nti kiki ekiri mu mutima gwe. Yalooza ku lulwe nga ye nti kirabika atamidde. Naye lw'okuba yali ayiwa ki? Yali ayiwa kiri kyennyini ekikola ki? Ekimuluma mu maaso ga Katonda. Naye twebaza Mukama Katonda kubanga teyaviiramu bwereere. Oli yali yeesiga baana tetuddangamu kumusoma. Naye bwe tukola ki? Bwe tusoma Bayibuli tuddamu kusoma ku ono mwana we gwe yazaala nga yaani? Nga ye Samweri. Era tewaliwo mwana wa Penina alabika mu Bayibuli. Aliyo? Yadde yazaala bangi kubanga yalina baana. Bayibuli tugamba nti yalina baana. Teyogedde nti yalina baana bameka naye tugamba nti yalina baana. Tetuddangamu okuwulira linnya lyabwe nga bwe tuwulira erinnya lya Samweri. Abooluganda bw'oba weesize Katonda, Katonda asobola kukolerayo kintu. Asobola kukolerayo kintu kimu kyokka ekiyiwa bali ababadde bakola ki? Ababadde oluusi bakutambulirako oba ababadde bakujerega oba ababadde bakulwanyisa. Buli mbeera ebadde ng'eyimiridde mu maaso go ng'ekulwanyisa, Katonda akukolera kimu ne weesanga nga kiyiye biri byonna. Yeebazibwe Mukama. Tugenda tusomeko mu ki? Tusomeko mu Yubu 5 lunyiririrwa tubadde tuli mu Psalms. Tweyongere mu Psalms 37 tulyoke tugende mu Yubu. Psalms 37 walikomye. Otuuse wali wetukomedde lwokumye ku lwokuna era sanyukiranga Mukama anaakuwanga omutima gw'omukusaba wetukomye. Katusoma lwokutaano. Olugendo olwo olwiririzizenga ku Mukama era weesigenga oyo
naye anaakituukirizanga nti olugendo lwo luyiringisenga eri Mukama era weesigenga Katonda yekka yatuukiriza booluganda. Banange oyinza okuteeka obwesigo bw'omuntu n'atatuukiriza. Kaana ono Elkaana yandibadde alina obuyinza nga bw'obwa Katonda, yandibadde awakaana mwana. Naye lw'okuba yali muntu alina waakoma, yasigalanga ku migabo kubanga si ye atonda baana. Weesiga oyo atonda ekitaliiwo. Yeebazibwe Mukama. Weesiga oyo akola olubuto olugumba ate ne luddamu ne luzaala. Weesiga oyo awonya endwadde ezitawonyezeka. Weesiga oyo atema ekkubo w'eritali. Obwesigo bwaffe tetubuteeka mu bantu, abantu bakoma. Obwesigo bwaffe tetubuteeka mu ssente zaffe. Ssente Setaani asobola kujja n'azikuba nezikola ki nezigwa eri n'otadde mu kubeera ne ssente. Obwesigo bwaffe tetubuteeka mu baami baffe oba bakyala baffe. Mwami asobola kutuukako kiseera n'akutuukira. Yeebazibwe Mukama. Naye mwami bw'akyuka ng'olina Katonda obeera olina byonna. Oba mukyala bw'akyuka ng'olina Katonda obeera olina byonna. Yeebazibwe Mukama. Ye Katonda gw'olina okubeera ng'okola ki? Nga weesiga. Mukama kwongere emikisa. Tuli mu Lwokumeka. Tugenze ku Lwomukaaga. Era anaayolesanga obutuukirivu bwo ng'omusana. Anaayolesanga obutuukirivu bwo ng'omusana. N'omusango gwo ng'ekituntu. Weyongere. Sirika eri Mukama omulindirirenga n'okugumiikiriza. Nti sirika eri Mukama abooluganda olindirirenga Mukama n'okugumiikiriza. Teweeraliikiranga lw'oyo alaba ebirungi mu kkubo lye. Teweeraliikiranga ng'omunoona akuyiganya nti alaba birungi. Bwerindirira Mukama ng'obwesigwe bwo obutadde mu Katonda. Manya nti Katonda gwe ndeesiga tayiwa. Manya nti Katonda gwe ndeesiga gwe nsomako bulijjo. Eyatema ekkubo mu nnyanja emyufu n'atemera abaana ba Isirayiri. Bamisiri baali bamabega n'amagaali, abaana ba Isirayiri ennyanja ng'ebali mu maaso, naye baana ba Isirayiri Mukama yagamba Musa nti muyimirire mulabe obulokozi bwange. Yeebazibwe Mukama. Abooluganda bwe tuba twalokoka tulina okubeera nga tuyimirira tuli alert, ng'amaaso gaffe gali ku Katonda, emitima gyaffe gibeere ku Katonda. Abooluganda tuleme kwesiga bye tulabako bino. Abooluganda teweesiga kintu ky'olaba nga kyamaanyi ku nsi, oba wadde bantu bakiwa respect, oba wadde bantu bakiraba ng'ekyekirungi. Sigala nga weesize Katonda. Katonda akuwa ebyo naye biteeke mabega, Katonda yabeere ng'ali mu maaso go. Buli lw'oteeka kintu kino ekirabikako mu maaso g'abantu ng'okiteeka mu maaso go okusinga Katonda, ojja kwesanga nga Setaani akugyeko kintu ekyo. Yeebazibwe Mukama. Kyova nze ono buli lwensoma ku Kaana ono ansanyusa. Mukazi ateesiga bintu bbaawe byamuwa. Teyeesiga nti lw'okuba bbaawe amwagala. Yamanya nti kwagala kwa bbaawe essaawa yonna kusobola kugwa. Ne bw'oba bbaawe mwenyini takuvuddeeko n'abeera nga akoze ki oba nga akuwemukidde, asobola kufa n'avaawo, ogenda kusigazaani. Abooluganda tubeere nga twesiga Mukama Katonda waffe. Oyo atema ekkubo w'eritali, oyo ayimusa abanyoomebwa n'abateeka waggulu, kubanga maanyi ge ga njawulo. Abooluganda muntu anyoomebwa ku nsi kuno yandibadde tasobola kuyimusibwa, kubanga abamunyooma babeera abantu abamwetoolodde. Abamulaba ng'omuntu atagasa babeera abantu abamwetoolodde. Kati Katonda obuyinza bwe bwokka bwe busobola omugyayo ne bumuteeka waggulu, wali we batasobola kumukwatako oba okumusika okumusa wansi. Kati bw'oba weesize omwana w'omuntu omanya nti oli ku loosi, kubanga mwana w'omuntu ssaawa yonna akuvaako. Obwesigwe bwaffe bubeere mu Mukama Katonda waffe eyawaayo mwana we. Weyongere Musumba. Teweeraliikiranga lw'oyo alaba ebirungi mu kkubo lye. Oba omuntu atuukiriza enkwezi obubi, bulekanga obusungu ovenga mu kiruyi. Okiraba? Teweeraliikiranga kwagala kwagaza okuleeta obubi, kubanga abakola obubi balizikirizibwa. Mukama yeebaze. Naye abalindirira Mukama abo balisikira ensi. Nti abalindirira Mukama balisikira ensi. Teweeraliikiranga olwo yakola bubi. Abooluganda nkugambye nti weesige Katonda. Oba enkuba etonya, oba musana gwaka, oba embuyaga enkunta, weesigwe bwe buteeke mu Katonda. Lema kutunulira bino ebikusika ebikuza mabega. Leka bikusike naye ng'obwesigwe bwe otadde mu Katonda. Abooluganda beera alert, beera ng'omujaasi. Mujaasi tabeera n'ekintu kyonna wabula mission gy'aliko. Muntu abeera ku mission tatunulira eno n'eri. Bw'otunulira eno n'eri ojja kwesanga nga tokola ki teweesize Katonda nga bw'ekigwana.
ojja kwesanga ng'ensi ekukola ki, ng'ensi ekuyuuya, ng'ensi ekuza mabega, ng'emitawaana gy'ensi gikusika. Naye bw'oba weesize Katonda b'oluganda n'obeera nga mu maaso go gali alert ku Katonda, ojja kwesanga nga okola ebisaana mu maaso ga Katonda, era Katonda mwenyini yajja kubeera ng'akuwolereza. Nti kubanga waliwo akaseera katono n'omubi talibeerawo. Nti waliwo akaseera katono. Bw'oba weesize Katonda omubi talibeerawo, toliddamu okumulaba. Ekituleetera buzibu ab'oluganda tugenda ne twetika mitawaana gy'ensi, n'olowooza nti gwe agenda gimalawo, n'okozesa maanyi go, n'okozesa magezi go, n'okozesa bukujukuju bwo, naye ne weesanga nga bikulemye. Katonda bw'aba takuyambyeko okusitulira, ab'oluganda tosobola kusitula. Ne bw'oba olabika ng'omuntu asitudde, ojja kusitula otuuke wantu okoowe. Lwaki bantu bakoowa ne babeera nga babivaamu? Abeera kyesituliddeko yekka. Era obulokole togenda busobola b'oluganda nga gwe mwenyini abwekwatidde ng'oyagala kwetuukiriza mu ngeri yo. Ojja kwesanga nga tosanyusa Katonda. Naye kkiriza weesige Katonda abeere ng'akuyambako mu kkubo lyo ly'okulokoka. Nti kubanga waliwo akaseera katono n'omubi talibeerawo. Weewaawo ekifo kye olikitunuulira ddala naye talibeerawo. Kaana yatunuliranga ndowooza kifo ky'omunne, ono eyamuduuliranga, eyamulabanga ng'omuntu atalina mugaso, eyamulabanga ng'omuntu ajuza toyi nga bwe bagamba, naye teyamulabawo. Mukama yeebazibwe. Yabulira ddala. Ky'oba nkugamba oluganda tulina okubeera nga tuli alert mu Katonda. Tulina okubeera nga tuli bulindaala. Mujasi tabeera n'emitawaana gyonna egibeera nga ate gimusika gimuza mabega. Bw'obeera nga wasalawo okubeera ng'oyingidde mu Kristo, olina okubeera alert. Ddoboozi lya Katonda ligamba ki? Katonda wano wendi, Katonda alaba nti nsaanira. Fuba kulaba nti otuukirira. Fuba kulaba nti okolegana n'Omwoyo Mutukuvu abeere ng'akuyambako. Ekkubo lyo libeere ekkubo eryongoseddwa nga tojja kusanga bintu ebikoona nga bikuza mabega. Ne bwe bikoona ajja kubeera n'engeri yakukola ki? Yakuwugulamu, kubanga ye yatuyamba. Naye bw'onaaba okitaddemu oteekamu maanyi go, ojja kwesanga ng'olemererwa. Ojja kwesanga nga ku kkubo oyimiridde. Naye abawombeefu balisikira ensi. Nti abawombeefu balisikira ensi. Era banaasanyukiranga emirembe mingi. Omubi yeekoba ku butuukirivu. Era alumwa bugigi ng'amusunguwadde. Mukama alimusekerera bagala ng'olunaku lwe lujja. Ababi basobodde ekitala, baleze omutego gwabwe okusuula omwavu n'omunafu. Okutta abo abatambulira mu kkubo n'amazima. Ekitala kyabwe kirifumita omutima gwabwe bo, n'omutego gwabwe gulimenyeka. Mukama yeebazibwe. Amiina. Olaba muntu bw'obeera ddala nga weesiga Katonda, kituufu bateesa, bagezaako kukola byabwe, naye bw'oba nga bwesigwa bwe buli mu Katonda, ab'oluganda ojja kumaliriza nga bye bakola bifumita bo bennyini. Bye bakola bijja kusigala nga bikosa bo bennyini. Ojja kubayitamu beebuuze nti ono gwe tubadde nga tukola bwe tuti ate kiriwa, naye ng'oli walaabo nga Katonda yakutaddeyo. Ono mukyala Katonda yamuteekayo okubeera ng'omwana bw'agenda kuzaalibwa, yadde kituufu yeeyamu mu maaso ga Katonda. Bwe ndirizaala mwana ndirimuza mu nyumba yo, aligenda nga kubeera ng'abeera mu nyumba yo ennaku zonna ng'akukola ki? Ng'akukolera. Yeebazibwe Mukama. Naye nze ndaba nti Katonda yalaba obumalirivu bwe n'amuwa ekisa n'aluŋŋamizibwa okusaba kutuufu. Kubanga bw'oba ddala nga oli mukwano gwa Katonda, akuwa omwoyo, akuyamba n'okusaba. Amanyi by'oyagala yadde gwe tonaba bisaba oba tonaba biroozaako, akuteekerawo. Kati ono omukyala yagenda nga kubisaba nga Katonda yamupulaaningidde. Naye omwaki lw'okubeera teyeesiga bbaawe, teyeesiga migabo, teyalaba mujjawe nti amubonyabonya nnyo, atambule ng'amugerera, atambule ng'amugeeya, atambule ng'ayonoona linnya lye. Nedda, yamanya nti waliwo omuyinza w'ebintu byonna asobola kuleeta ansa awatali ansa. Yeebazibwe Mukama. Oli ku 16. Mbadde nsaba tubuukeyo okwo tugendeko ku gundi.
23 olugendo lw'omuntu lunywezebwa Mukama era asanyukira ekkubo lye newankubadde ng'agwa talisuulibwa ddala wansi kubanga Mukama amunyweza mu mukono gwe. Mukama yeebazibwe. Olugendo lw'omuntu lukolebwa lutya? Lunywezebwa Mukama. Abooluganda tojja kutambula mu bulokole nga Katonda si yakunywezeza. Era tojja kubeera ne pulaani y'okola etuukirire era ebeere emirembe era enywere nga Katonda si yagikozeeko. Nti bantu bapanga kiri mu ngero wesikujjukira mu kaseera kano nti bantu bapanga pulaani zaabwe naye kwagala kwa Katonda kwe kukolebwa. Yeebazibwe Mukama. Ono Penina bwe yali aduuliranga ono mukazi yali amanyi nti ye yazaala bibi ebiwedde, yali atunulira baana bakoma, yali alaba ssanyu musajja yali alaba olw'abaana, naye teyamanya nti yaliwo omuntu asobola kukola kimu nekibeera nga kiwa byonna ebikwetoolodde. Penina teyakimanyi. Yandibadde nti yakimanyi yandibadde taduulira kaano. Omanyi nti mulaba asobola okuyimirirako n'akusindika n'okaaba amaziga n'oyingira mu kunoonya Katonda naye nga kusindika kubeera ng'ogenda kufunayo kirungi. Ye mu kulaba kwe n'okulooza kwe abeera amanyi nti akutulugunya, abeera amanyi nti bw'ati oba asaanidde okukola obeere nga ki obeere nga tolabikako. Naye bw'oba ddala b'oluganda weesiga Katonda ajja kulooza nti akusindika, ajja kulooza nti akunyooma, ajja kulooza nti akussa wansi, naye nga bw'akusindika mu maaso ga Katonda ogyeyo kimu kyokka ekigenda mussa wansi. Tuli ku lwokumeka? 25 tesooka linde ndabe 25 nali muto kaakano nkaddiye naye sirabanga mutuukirivu ng'alekeddwa newankadde ezzadde lye nga basaba emmere. Mukama yeebazibwe. Nti talabanga mutuukirivu ng'alekeddwa. Abooganda banga ku muntu asazeewo nti obwesige bwa butadde mu Katonda. Ne bw'oba olaba ng'alinga omuntu munafu mubeeko, ne bw'oba olaba ng'alinga omuntu atasobola mubeeko, kasita obwesigwe bwe bubeera buli mu Katonda. Ne bw'aba alabika ng'omuntu gw'osaanidde kunyooma gwe mu kulaba kwo ne kupima kwo ne kubalansingako ng'omwana omuntu mubeeko. Kubanga Bayibuli egamba etya nti talabangako mutuukirivu ng'alekeddwa. Abooluganda tuteeke maaso gaffe ku Katonda, twesige Katonda, tuleme kutunulira ensi. Byensi bino byetulako ng'ebiringa ebituyoola, ebiringa ebyagala kutukuba wansi, nga biringa ebyagala kutujja mu kubo, ng'ebiringa ebo Setaani abeera abikola. Tujje obwesigwe bwaffe mu Katonda, naye nywerera ku Katonda, weesige Katonda, yagala Katonda, noonya Katonda, gondera Katonda, ajja kuyamba. Nti talabangako mutuukirivu ng'alekeddwawo. Mutuukirivu talekebwawo. Ne bw'alabika ng'alekeddwawo abooluganda, maaso g'omubiri gayinza okulaga nti alekeddwawo, naye Katonda abeera ali naye 100%. Mukama yeebazibwe. Twesige Katonda. Tugendeko musumba mugundi mu Yubu 12. Yubu 5:12. Yubu 5 not 12. Tutandike ku lunyiriri lw'omunaana. Naye nze njagala okunoonya Katonda era njagala okulekera Katonda ensonga yange akola ebikulu ebitanoonyezeka. Yo njagala kunoonya Katonda. Abooluganda noonya Katonda, olekere Katonda ensonga yo. Leka kubeera nti kino kintuseeko nti wakiki oddukire eno oteeke buweesigwe bwo mu bantu, ojja kugenda n'okwebuuza amagezi. Abooluganda muntu akuwe magezi makyamu. Ojja kwebuuza muntu magezi agamba oyo gundi bw'atyo bw'abeera gw'obadde tomumanyi. Ogenze kunoonya magezi ku mwana w'omuntu. Ate Bayibuli egamba nti yeesiga mwana w'omuntu akolimirwe, naye yeesiga Katonda alinga olusozi Sayuuni olutajurukuka. Obwesigwe bwaffe tubuteeke mu Katonda, tubeereko olusozi Sayuuni olutajurukuka. Naye muntu ne bwakulaba ng'olinga agwawo, naye ojja kuzibwa bujja nga bwe twasoma luli nti abamulindirira bakola ki? Bazibwa bujja maanyi gaabwe.
nti akola ebikulu katonda yakola ebikulu ebitanoonyezeka ebyekitalo ebitalabika kati awooluganda obadde olina kiki ekibeera nga kikusumbwa obadde olina kiki ekibeera nga kikusibye bubadde mu nsi y'omwoyo yobeera ng'olaba ng'osibiddwa noonya katonda olekere katonda ensonga ye akola ebikulu ebitakola ki ebyo ebitanoonyezeka era ebyekitalo ebiri bitya ebyekitalo ebitalabika tulekere katonda ensonga zaffe abuluganda bwoleka katonda ensonga yo ojja kubeera nga mutima gwo twetisa ebintu ojja kulida ensonga webakabira nga gwomanyi nti olina katonda omuyinza ebintu byonna aliisa abantu 15 n'ebyenyanja bimeka 2 n'emigaati emeka mukama yebazibwe bantu webalabira nti kino tekigenda kusoboka ng'ogamba nti nze wange omuyinza ebintu byonna katonda azuukiza ebyafa katonda ayogera nti obwo obulwadde bw'olwadde si bwakufa ate n'omala n'ofa ng'atudde era ng'alaba naye ng'ayogedde naye lw'okuba abeera ayogedde nti togenda kufa abooluganda ozuukira yeebazibwe mukama bayibuli etugamba etya nti abo abakkiriza katonda bw'okkiriza katonda ne bw'olifa oliba mulamu mukama yebaza oyinza okutambulira mu mbeera erabika mu nsi y'omubiri ngafu omanyi muntu bw'aba talina kintu kyasobolako ng'omwana w'omuntu ku nsi kuno especially sente kubanga sente kati bantu bali bwe batolwa sente tosobola nakuwaayo speech mu maaso g'abantu ne bw'oyimirira kwogera bajja kugamba nti byoyogera si bya magezi naye alina sente nga talina n'ekigambo kyagenda kwogera mu maaso g'abantu bajja kutwala kiki nti kyekituufu naye olwaki olwa sente mukama yebazibwa kati bwoba olina mu mbeera ng'olowooza nti ng'esaba embeera eyo nti omuntu eyafa dukkira mu katonda weesige katonda akola ebikulu ebikola ki ebitanoonyezeka era ebyekitalo mukama yebazibwa katonda yekka yanawulira kiki okusinga muganda wo katonda yekka yanabeera ng'akola ku kiki okusinga mukwano gwo katonda yekka yanakola ku kiki abooluganda kusinga kikakyo katonda yekka yanakola ku kiki okusinga bazadde bo muzadde ayagalira mwana we kirungi naye alina wakoma omwana alina okwesiga katonda kale bwekiba nti mukatonda akozesezza muzadde weewaawo ekitiibwa kidire mukama naye ngaobwesigwa bwo buli mwani buli mukatonda mukama yebazibwa bweweesiga mwana omuntu ogenda kuswala naye bweweesiga katonda ogenda kubeera ng'olusozi sayuni kubanga katonda talimba katonda bw'agamba nti kiribeera abooluganda kisobola okutuuka nekibeera kibi nnyo oluusi abakuliko kumpi abatali mu mwoyo ne bagamba nti naye kirabika si katonda yeyayogera kubanga yandibadde katonda yeyayogera kyandibadde kyatukirira kubanga ku katonda si n'omuntu kulimba bw'ayogera abeera ayogedde ye yamanyi engeri gyagenda kukituukiriza ng'omwana bw'akolebwa mu lubuto n'otamanya nti akoleddwa atya bwatyo katonda bw'akola bibye yeebazibwe mukama ali omuntu asobola kugamba nti ndabye kati mwana ali mu lubuto lwa gundi ndaba nga bwe bamuyungako olwala ndaba nga bwe bamuyungako kigere ndaba nga bwe bamuteekako embiri aliwo bya katonda byebo byakola naye akolera abo abawaddeyo mitima gyabwe era bamwesize abooluganda tuleke kwesiga ensi weesiga ensi ekuyuwa bwesiga kyolabako ng'obugaga kigwa bwesiga nti ndeesize kati ndeesize kika kyaffe banange kisobola kuyuwa kisobola kutuuka kiseera nekibeera nga kikukolera bintu byobadde tokola ki tomanyi nti kisobola kukolera naye bw'obanga weesize katonda ye katonda akola ekiri perfect and clear era ekisiimibwa yeebazibwe mukama kyova bw'amala kukola natakusabiranga agamba nti ndakusabiranga lw'okuba akoze ekiri clear ekiri perfect era ekisiimibwa tubadde wa musumba atonyesa enkuba ku nsi n'asindika amazzi ku nnimiro awo n'agulumiza abo abatowazibwa n'abo abali mu nnaku ne basitulibwa ne baba mirembe mukama yebazibwe soko osimbeko awo nti ye katonda agulumiza abatowazibwa
kituufu ensi esobola kusika nga bwe mbagambye ate ensi yakola ki ensi terina ndowooza ki ensi terina kubikulirwa ensi terina maaso g'omwoyo ensi erabira wano waggulu bw'oba olinga omuntu alabikako bulungi ensi esobola kukubira mikono ensi esobola kukwagala ensi esobola kukusuuta ensi esobola kuteeka waggulu yabazibwe mukama naye bwekiba kiri nga kituuseeko kiseera ng'okkirira wansi ensi esobola kulinyirira ensi esobola kukolera kyonna kyeyagala naye weesige katonda oyo asa wansi abo abeegulumiza era namala n'akwata bano abanyoomanyomebwa naye ng'obwesigo bwabwe buli mu katonda n'abateeka waggulu muntu watasobola kubajwa tuli kati awo 12 nga tuleka atta enkwe z'abagerengetanya emikono gyabwe ne gitayinza kutuukiriza bye batandise mukama yebaze enkwe z'abagerengetanya katonda yazikola ki nti katonda ate enkwe z'abagerengetanya bantu bagerengetanya leka bagerengetanye emisana n'ekiro naye weesige katonda noonya katonda yagala katonda kaabira katonda ekeesiyo girekere katonda kubanga bw'oba otutte ekeesiyo mu bwokika basobola kutuunirira nga oluusi babadde ekeesiyo bagisalanga bulungi naye maama lw'okuba mwana omuntu atasaanidde kwesigibwa ojja kusanga nga bakyuse nga kati bakwogerera bubi eyo keesiyo gitutte mu baana b'abantu keesiyo osobola kugitwala woogitwala nabagulirirwa ne babeera nga tebajjayo amazima keesiyo gitwale eri katonda ali waggulu asala gw'ensonga akola biri bye tutasobola nti magezi ga katonda teganoonyezeka mukama yebazibwa magezi ga katonda gandibadde ganoonyezeka katonda yandibadde akyusibwa bandibadde bamugamba nti nedda gundi oyo tasaanidde naye lw'okuba katonda akola nga ye nga katonda tewali wasobola kukyusa kyakoze akikola bantu ne bakaaba bantu ne boogera bye boogedde naye ng'amaze fuuba kulaba nti katonda alaba nti mutima gwo guli gutya fuuba kulaba nti katonda alaba nti ddala omwesiga mu buli mbeera leka kwesiga katonda mu mbeera nungi yokka leka kwesiga katonda ng'akukoledde bw'aba akukoledde mwebaze bw'aba takoze sigala ng'omwebaza ng'omusajja Yubu yabazibwe mukama awo we tunaalabira omukono gwa katonda tubadde bamusumba Yubu ate tukyali kudayo eri tudayo mabega tugenda mu zaburi tugenda zaburi mwenda zaburi mwenda tutandikira ku lunyiriri lwa mwenda era mukama anaabeeranga kigo ekiwanvu eri abayiganyizibwa ekigo ekiwanvu mu biro eby'ennaku n'abo abamanyi erinnya lyo baneesiganga gwe kubanga gwe mukama tonabaleka abakunoonya mukama yebazibwe nti mukama anaabeeranga kigo y'oluzungu egamba the Lord is a stronghold for the oppressed a stronghold in time of trouble mukama yebazibwe nti katonda kyeki mu luganda ekigo kyaffe nti katonda kyekigo kyaffe katonda mwolina okubeera nga weekweka mu katonda ng'ebirowoozo bwo byonna birowooza ku katonda ng'obwesigo bwo bwonna buli ku katonda mukama yebazibwe nga buli kyokola okyongayo mu maaso ga katonda topulaninga pulaani nolowooza nti gundi oli lw'okuba alina yagenda kubeera ng'akola ki ng'ajja kunyamba mu kino weesige katonda ne mu buli byobeera ng'okola ki buli kyobeera ng'opanga buli lw'opanga ng'opangira wamu ne katonda abooluganda ne setaani ne bweyagezaako ng'akiyuuyayuuya abooluganda ojja kwesanga nga katonda akikuyisizaawo era nga kivuddeyo bulungi naye buli lw'opanga nga weesize mwana omuntu ng'obwesigo bwe bujje mu katonda setaani bw'ajja kujja ajja kukikuba mulundi ogwo tekiriddamu kulabika
Mukama omulungi yeebazibwe. Tulina okutambula ng'obwesigwa bwaffe tubutadde mu Jehova Katonda oyo akola ebyewunyisa. Katonda akola abaana b'abantu bye batasobola. Katonda akola muzaddewo by'atasobola. Katonda akola mukwano gwo by'atasobola. Ne bw'abeera ng'ali kumpi nnyo atya nti ye mubeezi abeerawo mu kulaba ennaku. Mukama yeebazibwe. Ennaku yo gikwase Katonda asobola okuyamba. Bw'oteeka ennaku yo ng'ogitadde ku muntu, mwana w'omuntu atuuka kiseera n'akugamba nti munange wentuuse wano nkomye oba nkooyi lw'okuba mwana w'omuntu. Naye bw'oba weesiga Katonda, abooluganda byonna bijja kutambula nga birungi. Mukama omulungi yeebazibwe. Abooluganda kyetaaga twesige Katonda. Obwesigwa bwaffe bubeere mu Katonda. Bwe tuwogerako ono omusajja ono mukazi Kaana, obwesigwa bwe yabuteeka mu Katonda. Yamanya nti alina okuddukira mu maaso ga Katonda. Ensonga yagitwala mu maaso ga Katonda. Katonda n'abeera nga tamukoledde bubi. Yamaliriza ng'ayimba oluyimba lw'obuwanguzi. Tuddayo eri mu 1 Samuel gye tubadde. Yamaliriza ng'ayimba luyimba ki? Olw'obuwanguzi. Olwaki? Lw'okubeera yali yeesiga Katonda ataswaza. Yali yeesiga Katonda atagenda kumulimba. Abaana b'abantu balimba, mikwano girimba, gw'olabako nti asobola atuuka watasobola, naye Katonda asobola byonna era ayinza byonna. Ye Katonda akozesa munafu n'amuwa maanyi, era ye Katonda akwata oli eyeeyita w'amaanyi n'amusa wansi era n'ayisawo munafu. Yeebazibwe Mukama. Tugenda wano ku luyimba luno Kaana lwe yayimba nga Mukama amaze kumuwa nabbi. Kati nga Penina tetukyalaba bibye, okwegulumiza kwe kwakoma. Bantu beesiganga Katonda, ye yalaba nti yeesige baana. Kifo ky'okwesiga Katonda. Kyova nkugambye ensi tekulimbanga, kika tekikulimbanga, mikwano tegikulimbanga nti byolimu bya bwereere. Abooluganda babeera bakulimbira bwereere. Tugenda chapter 2. 1 Samuel chapter 2, start from verse 1. Kaana n'asaba n'ayogera nti omutima gwange gujja kuguliza Mukama, ejjembe lyange ligulumizibwa mu Mukama, akamwa kange kagaziye ku balabe bange, kubanga nsanyukira obulokozi bwo. Tewali mutukuvu nga Mukama, tewali mutukuvu nga Katonda, kubanga tewali mulala wabula ggwe, so tewali lwazi olulinga Katonda waffe. Mukama yeebazibwe. Tewali lwazi. Kati Kaana yeebaza, tewali lwazi olulinga Katonda. Abooluganda bantu nga beesigamye ku bintu birala, bantu nga beesigamye ku bintu ebigungibwa abaana b'abantu ne bikolebwa ne olowooza nti biyamba, naye nga tebiyamba, birina we bikoma. Kubanga Bayibuli ebyogerako nti birina maaso tebiraba. Mukama yeebazibwe. Bikolebwa bwe bityo ne bibeera nga bakikozeko kintu ng'ekibumbe nga kiriko mumwa naye nga tekyogera. Teweesiga bintu ng'ebyo. Naye bantu bangi oba balokole babeera nga balala babeera nga bali mu kanisa. Abooluganda ng'omuntu teyeesize Katonda, ng'omuntu ali mu kanisa naye ekigere kye nga kiriko bweru ng'addukiramu ebyo. Abooluganda obeera tonnaba kusalirawo ddala n'omutima gwo gwonna. Kati buli kinoomu awulira ekigambo kya Katonda kino ali wano n'abo abali wabweru. Bw'oba obadde nga mulokole naye ng'oli mulokole akyali alina bye yeesigako, akyali alina wagendako n'abeera nga bamulaba, ke kaseera odde ku lwazi. Mukama yeebazibwe. Ke kaseera osalewo n'omutima gwo, ke kaseera weesige Mukama Katonda eyakutonda, kubanga weebuuze nti kiki nze ndeesanga nga Katonda antonze nga ndi ku nsi. Yeebazibwe Mukama. Wagala kungamba nti bazadde bo balina bintu bingi bye bakola n'olyoka n'otondebwa? Wayapulayinga obeere ng'otondebwa olyoka obeere ng'okozesa magezi ng'ago? Kozesa magezi go bwa Katonda. Ge magezi gali gogenda kukozesa gakutuuse ku ssanyu. Ojja kukwata magezi gano malala ng'obwesigwa bw'otadde mu magezi malala ng'oluusi oyagala nti kino kintu kyange kyenkola oba bizinesi eno gyenkola nina okubeerako ne kantu kendeesiigako ku makya oba nina okubeerako ne kantu kenaaba. Awo kati bw'otuuka ku bakyala nti munange ono omusajja kubeera nga mukuumiraano ng'alina okubeera nga mpulira ng'alina okubeera nga tukwatagana nina okubeerako ne kantu kensosese mu mpiro. Ebo bibeera obutaliimu. Abo be Katonda balina amatu naye tebawulira, balina emimwa naye teboogera, tebasobola nakutamba
tambula weesige katonda eyayamba ono omukyala kaana weesige katonda atayuwa abooluganda bweesiga katonda katonda yatereeza maka mukama yebaze katonda atereeza maka ne gabeera nga gatambula mu ngeri katonda nga bwakulungamizaamu okusaba mukama yebaze era ne bituukirira n'obirabako teweesiga buntu buno bwe bakola ebyo byonna bisiraani oleeta bizibu mu makaago oleeta bizibu ku baana bo weebirigolokokera ne bibeera nga bitandise kwonoona makaago ogenda kwewuunya yebazibwe tubadde tuliwa nga yekaana yebaza nti temwogeranga nate ebyaki ebikingi ekyenkanidde awo ebyamalala tebivanga mu kamwa kammwe kubanga mukama katonda w'amaanyi mukama katonda wakumanya n'oyo yapima ebikolwa oyo emitego gy'abazira gimenyeka emitego gy'abazira gisobola kumenyeka n'abo abeesitalanga beesibye amaanyi abakutanga bapakasiza olw'emmere n'abo abaalumwanga enjala bakomye weewaawo omugumba azadde 7 n'oyo alina abaana abangi ayongobera mukama atta n'alamya aserengesa mu magombe n'alinyisa okuvaayo mukama ayavuwaza era agavuwaza assa wansi era yagulumiza mukama yebaze nti mukama yassa wansi era yagulumiza mukama yebazibwe nti abaabeeranga n'abaana bayongobera wenkugambye nti bwesiga katonda n'ekintu ekitalabika ng'ekirirabika katonda kijjayo ne kirabika naye ekibadde kyegulumiza nga kirabika naye ku magezi g'obuntu nga kigunjiddwa amagezi g'obuntu okuyiya kw'obuntu tekigenda kuddamu kubeera nga kirabika katonda bw'abeera ayimusiza kiki abooluganda twesige katonda tuyimusize byaffe twesige katonda tukolere ku byaffe twesige katonda azuukize ebyaffa twesige katonda asangula amaziga abooluganda nti ayimusa abaavu okubajja mu nfuufu nti ayimusa mwavu anyoomebwa babadde bakunyooma babadde bakukola batya babadde bakuvoola babadde bakujolonga bakwogeddeko kineki abaana babeerayo ku masomero ne babeerayo ng'oluusi balina abaana balala bagezi naye bo nga balabika nga batali bagezi weesige katonda mwana gwe fuba kulaba nti otuukirira mu maaso ga katonda saba katonda n'omutima gwo gwonna mukaabirire kaana yamukaabirira teyavaayo nga bulijjo mukama yebazibwe kaana yali mukazi mugumba n'asalawo okugenda mu maaso ga katonda n'akomawo ne nabbi kati gwe mwana gwe abadde ali eyo ng'oluusi performance yo si ntuufu gwe bw'onaagendayo ogenda kukomawo neki bw'onaasalawo obwesiga obwo n'obuwa katonda abooluganda oli eyo ng'oluusi onoonya mirimu weesige katonda fuba kulaba nti olokoka beera mukwano gw'omwoyo mutukuvu mukama yebazibwe sembeza katonda ku bibyo buli lwonoonya katonda n'omusembeza naye asembera yebazibwe mukama naye buli lwokuba step mabega ng'okola birala nga katonda ayimirira wabadde mbagambye buli lwokola kirungi buli lwetufuba nga tutuukirira era ndabagamba luli buli lwetufuba nga tutuukirira fe abafunamu naye buli lwofuba ng'ofuba nnyo kubeera kwekutoololezako mikwano gye weesiga gy'obuuza kino ate kati kino kinaabeera kitya nti eyeesiga mwana omuntu akolimirwe era akwana mikwano mingi yeereetako kuzikirira tusembyeyo n'olunyiriri lwa 18 musumba lwe tugenda kusembayo nalwo lunyiriri lwa 8 ayimusa abaavu okubajja mu nfuufu asitula abeetaaga okubajja mu lubungu okubatuuza wamu n'abalangira basikire entebe y'ekitiibwa kubanga empagi z'ensi za mukama era yateeka ebintu byonna okwo mukama yebaze nti katonda twesigo ayimusa abanyoomevu abooluganda obadde ng'onyoomevu embeera ebadde yakufuukira embeera nga kyogezaako tekisoboka weesige katonda
fuba kulaba nti otuukirira tambulira mu steps za Katonda nga bw'osaba ekisa kya Katonda woolaba ng'olinga omuntu anafuye ye Katonda anyweza amaviivi agayugumidde kaabira Katonda ajja kunyweza amaviivi go ajja kuyamba mu nsi y'omwoyo ajja kukwata ku mukono ajja kuyisaawo abooluganda Bayibuli egamba nti weekenenyenga oyo atuukiridde olabe steps ze tyenkomerero y'emirembe Mukama Katonda bongere mikisa. Mukama yeebazibwe nnyo. Twebaza Mukama olw'obubaka obwo. Mukadde Pamela Mukama akwongera omukisa. Ekigambo mbu kimu kimala omugezi okutegeera. Nze ekigambo kyenfunyeemu era kyensobola naawe okubeera nga nsuubira nti naawe okitutte. Bayibuli etugambye nti weesigenga Mukama n'omutima gwo gwonna. Abantu tulokose naye abasinga obungi Katonda bamwesigako haafu we kwota we bayina bits ze beesigiramu Katonda naye okwesiga Mukama n'omutima gwo gwonna obeera toyinaako kirala kye weesigamyeko obeera toyina kirala ky'olowooza nti kansabe Katonda naye oluvannyuma olw'okuva wano genda wali kiri kinnyambe bwangi obeera toyina kye weesiga okuggyako Katonda gwe weesiga n'abeera ng'akozesa ebirala era nga bwagambye bwabeera mwana obeera osaba Katonda okutemere kuba okuwa amagezi kuleeta school fees naye nga teweesize muzadde omuzadde weewaawo Katonda amuyisaamu naye gwe obwesige bwe Katonda ayagala kulaba omutima gwo. Abantu abalokose era ne balemererwa tebeesiga Katonda n'obulamu bwabwe bwonna. Ensonga eyo Katonda agiriko nnyo era waliwo omwana wange omwe yalose ekirooto nga Katonda ali mu mbeera ey'okubeera nti anoonyaamu kati ababe abamwesiga n'obulamu bwabwe bwonna n'emitima gyabwe gyonna ate ne Sitaani naye afuba okulaba nti naye akuŋŋaanya ababe. Kati ku babiri Katonda ne Sitaani buli omu afuba okulaba nti akuŋŋaanya baki ababe ababeera ku sayidi ye. Kati gwe mulokole oli ku sayidi ki? Ani akukuŋŋaanya? Ani akwefuze? Owa Katonda nga Katonda anakwefuga omwoyo wa Katonda y'alina okubeera nga yakulembera obulamu bwe y'alina okubeera nga ddala ali wamu naawe nobeera nga weesiga Katonda n'omutima gwo gwonna ng'okukkiriza kwo kuli mu kigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda mwe tujja ansa zaffe eza buli mbeera. Kyova olaba tuddukira mu maaso ga Katonda okusaba ne tubeera nga tumujjukiza Mukama si gwe wayogera bw'oti wano tewayogera bw'oti Mukama nyamba mu kino naye ng'osinziira mu ki mu kigambo kya Katonda. Kati tugenda kusaba nga buli omu weesabira Mukama akuwa ekisa era akuyambe. Abali ku mpewo awulira okwatula ddala obeere nga ddala obulamu bwo obukwasa Katonda nga naawe osazeewo okwesiga Katonda n'obulamu bwo bwonna n'omutima gwo gwonna. Ddamu ebigambo bino. Gamba nti ayi Mukama olwaleero nkukwasa omutima gwange era nsazeewo okukwesiga n'omutima gwange n'obulamu bwange bwonna. Sangula amannya gange mu kitabo ky'abafu ogawandiike mu kitabo ky'obulamu. Weebale Mukama kubanga waleeta Yesu Kristo okunfiirira era nzikiriza nti mwana wo eyayiwa omusaayi ogugenda okunabiza ddala ebibi byange mbeere nga nsaanira mu maaso go. Ekitiibwa kikuddire kubanga wanjagala wanteeka ku nsi era nga wammanya nti ndirokoka. Weebale kubanga ndokose. Olwo omaze okulokoka era onoonye ekkanisa ddala eri kumpi naawe. Mukama akuluŋŋamye. Makanisa mangi naye nga amalala nga abantu bakola nga bwe baagala.
naye bw'obeera nga ddala osazeewo okutambula n'omwoyo wa katonda ajja kukuluŋŋamya olabe nti ddala obeera mu kkanisa entuufu. Era abali ku mpewo tubasiibula nga tugamba nti ekisa kya katonda kibabeere, era bw'oba nga obadde nga teweesiga katonda n'omutima gwo gwonna n'obulamu bwo bwonna, it is high time owe katonda obulamu bwo, owe katonda omutima gwo, ogyewo olugezigezi, ogyewo amagezi go, ogyewo obukujjukuju, okuyiiyayiiya. Abantu bali mu bulokole naye nga babufudde ng'ekintu ekyokupangirira. Katonda tebamupangirira. Katonda eyatonda omuntu n'atuwa omukka gwe tusa guno, katonda si wakupangirira. Katonda aliriyo ate mulamu, ate alaba mu buli koona yonna, ne bwe weekwekawa akulaba by'okola n'ebirowoozo byennyini ebibeera mu bulamu bwo nga tonaba kwogera, katonda aba abirabye. Kati salawo busazi omwesige n'obulamu bwo bwonna. N'ebigambo ebyo mbasiibula nga ŋŋamba bye.